Ensonga endeese wano nga siri mumativu ku kibiina kya NUP okusinziira bwe batugamba bwe bagenda okugaba kaadi mu butuufu si kye bakoze. Baatugamba bagenda sinziira ku ground omuntu gy'ayina basinziire ku balwanyi. Mu butuufu kansala wange Kamaria Fauzia tafunye bwenkanya. Bedde kawempe nga nwanagana n'abantu abagezaako okunyigiriza abantu ate nga gwe gumu ku mulamwa gwaffe ogwa NUP. Ndi musanyufu okuba nti nafunye fulaga ya National Unity Platform ate mu mazima n'obwenkanya. Kuba fulaga zino bwera tezigabibwa kusinziira nti baffe balinga muntu. Ekyamazima ku bantu bena abadde nyimiridde nabo nze nga Chris Jones ndi muyimbi wa ggwanga lyonna. Kitegeeza nti Chris Jones ng'omuyimbi waba yagifunye kamiliyoni ya nsinga erinnya, kamiliyoni teyagifunye. Kitegeeza tebaagigabye nga basinziira ku feemu yo. Fine feemu njiina nti ndi muyimbi. Naye baasinzidde ku bino wammanga. Bajja ne balambula ground yo bw'efaanana. Mwenna ne bagenda nga banoonyereza nga mwe temumanyi nga babakolako ground.